sembere no kumpi gwe fani wanga njagala nkulage kitone kya desire kye yayogera ekyambe ky'ebigambo Bunny Ross mazo kiwagala ngeraga mawulire gondi wakuga kusomera nga isiza mu rap mwe gasobola okubanyumira bino byeyimu ku daily dose byebaleetera oluvanyola jeni kagezi okutemulwa government erese obukodyo obulala bwenakozesa okukwata abatugumbula polisi etirinyi ezuddeyo omusirikale owaabwe kennyini ng'akolagana n'abafere semaka akutte mukyala we ow'empeta ng'ali mu kikolwa n'omusiguze ng'amuweta kugambye byansonyi birimu n'okweweweeta muga international corner mbandiweta ekiri e South Africa kiri mu kutokota bakafuluba okusobya ku bakyala n'okubakwata eno prison break batolose beeswanta polisi n'abatuuze babalese mu kutya ebirala daily dose kebiryewo nga wivo gye biggwera nga nkujjukiza zina beach carnival nga 7 May mujje twerage level ku Coco Beach entebe nga tusoma novo tuyingirira kyebiri na kisodde kya Musavo City ya danger ebyokola ne devo Bunny Ross ndi wakabi nga basita ba mavo oluganda ndunyumisa nga katuni wa kevo gwe woohoo!